Chigambola vuchinyuma Gamwe na mwetegera Akwa tempola namala nemfuna Oh Akaiba kari kanyumira Bidye bisera nga nchali mu bintu ebyo Nga olavu wanango ulira Yebetino banamu kasa kati akayimba ako banaye tekakola bubi mukanoonyeeko nange kankolanga bulungi kale nsanyusa okubeera naawe nate oli otya se oh I'm so handsome. Yadari yakulibye aratedde okwewaana sebo era siri mu binyo naye kyotwewaanirako agamba ofunda n'omubi omweru kale yinza okuba siri handsome nendi mweru ekikuviiddeko kati lwaki kalina yakugambye osam manyi kyakufaanana handsome kitaba kakati amanya Mr. Soshon Love the Climax 0755 0 enamba eyo tindako enamba eyo yemu ku baboyira abantu lwaki obawa enamba eyo kubanga nakitegeddeko nti toli mufumbo si bwe kiri kati abantu abo olina obabuulira lwaki obawa enamba eyo kubanga okyanasanga okusomozebwa kungi ku bintu bino nze nina kye nategeddeko edda abantu munaye bwebasomesa ebintu bakuzuulamu kubanga omanyi bingi kati mu ebyo baba baagala bakusembeera ennyo baawulizeeko bambi kati engeri y'okubaawulizaako olumu baba babyagala mu ngeri ndala kati enamba gigabe kirungi ogigaba naye ngaobawa n'ensonga lwaki ogibawa nsaba obawa enamba yo ssebo Alright. Enamba eri 0755 0908 0 9. Kakati enamba. Enamba kubanga olina ekibuuzo. Kubanga olina kye weetaaga okuyambibwa. Ngeri ki? Most especially spiritual. You want to closer with God. You want to know more about praying and what such things. Then ask about maybe the topics you've been teaching about. Maybe if it is love-related issues, it should be in line. You need help. You need to be taught. Not to achieve me. Oh. Not to have me. Yes. But to have what I have. Okay. Yes. That's it. Okay. Ekyemba densinga okwagala kubanga nina nze abantu abajja mu inbox yange nga bagamba omuvubuka omuto oyo bw'atyo okubingi by'amanyi yabiyigira ate ye mu myaka ki kubanga osangiddwa nga kizuuliddwa okunoonyereza ku tulinawo kati okutonotono nga ebintu byomanyi bingi okusinga ku myaka gyo kati bambuuza wabiyiga ate ggwe myaka ki so nze manyi obunafu bw'abakyala bwe tuyina nga nze sirimu w'olaba omuntu ng'amanyi bingi olumu oba oyagala kale akwawulizeeko mu ngeri y'okuba nti takoma bikubuulira bubuulizi abikulagira ddala so kati mu mbeera eyo kati kitegerekese kuba essimu eyo gye bakusomedde mukwano nga embeera mwe bakugambye okutambulira nga tova ku mulamwa munyeenye eyaka ku TV yaffe YouTube channel kwoli ffe twagifudde TV ngate munaye tunaalinda ddi TV okutuuka tulyoke tukirangire kati tutandise neeno mwebale mwenna abatugoberera tuli basanyufu olw'okubanga mutwagadde era ne mutusonsowazo tusembeza okumpi nammwe naffe tusuubiza nti toli weka tujja kutambulanga nammwe paka yonna mukama gy'anaaba atwagalizza okutuuka tubalamusizaako nze ne Brother Kayiwa Mr. Soluson era nga tubaagala nga ggwe bw'owulira otwagala naffe ffe bwe tukwagala omulamwa leero omulamwa tuzze okumalayo akatundu akasooka mu byalaavu era ng'olwayo tetujjiridde sepisifikale tujjiddemu abantu abakyala bannaggagga waliwo engeri gye mwagaddemu okukozesaamu ssente zammwe obubi okubajjukizaako katono tetwazze kwogera bye mwagala kuwulira byokka aa naye katwogereko ebintu eby'amazima oba mubyagala oba temubyagala naye nga twogedde kituufu tugenda kwekumira nnyo ku mazima nti mulina engeri gye muvudde ku mulamwa obufumbo mulagamu bwagala naye ate wemmala obutuukamu ne mutandika okweyisa mu ngeri etali y'abafumbo kati kye kituleese okwongera okulungamyamu kale woba ng'olaba
tuina ko wetu konye ngo solo kuchusa muno kutereza kirungi nyo kijja tusanyusa comments ezo tuzisanyukira temwera bila ku subscribinga ku likinga no sharinga Mr. Solution tutandikirewo alwachi abachala bano banagaga obufumbo ate boy bamalo okubufuna babufulanga kintu kya kugala banje kakati kale kiri kirese kubagaga nanti kati abagaga abwe bisade bisinga baba bayivu abachala abagaga ate baba bayivu era bayine ebintu bibiri ebyenjawo kanti kakati kale okiretedda ninange ngendo kitwalira naye nga kiri kusaidi zonna kabe bana abatali bagaga banja bafunye obufumbo nga bafunye maziga nati nafuna natabufa abo twabogeddeko mukali akawedde ne tusuubiza tukomerewo bana abagaga banagaga oina sente zo wasoma wakola aina omulimu omulungi bakola mu offices kyonna kyakola naye as long as mugaga kakati otwina obuzibu nti love tebagisoma love tebagisoma ate kati ffe tukola ki kati tuli mu kusomesa love tusomesa ebikolwa mu love ebyo bikuuma love tetusomesa love naye ebikolebwamu love buli omu alina bw'agitegeera naye byetukola byetukola mu love okikuuma love osegeera kyekyo kati kyetuliko kati nti abasinga bafeirinze because of this tetubagamba nti yiga okwagala gundi yo oteeka omwagala oba lwampako oba oyagala kwagala gundi kolaba oti nedda ekyo si kyetuliko kyetuliko oyagala omuntu naye lwaki oba oyagala ekintu naye ate osobola okukifuna oba obutakifuna oba bw'okifuna kisobola okukuvaako mu bwangu ddala obadde tosuubira y'ensonga nti omukwano tebagusomesa ekirala omukwano tugwa bugwi mu mukwano third nti abantu abasinga nga bw'ogambye nti bannaggagga abasinga tebaba mu mukwano baba muki kati abasinga baba baagala kwerabisaako kwajjako kikwa nti mugagga ne teyafumbirwa kakati ekirala abalaba baagala kubanga ya competition ayinayo nagagga munne eyafumbirwa kate ye alabanga obuli awamusinga n'omusinga ate ye tatifumbiddwa kati ngaayagala n'ekyo neyo step agituukeko lwaki gundi for example Zari ategeka nnyo party kakati ne gundi ne bad black bad black naye nga ategeka I think that tategese kuba party maybe ajetaga nnyo naye ategeka party kubanga noli oli gwalowooza nti tamusinga oba musinga katono oba ono yasinga oba gwasinga ategeka atyanze ne sitegeka competitions kati omugagga gena afumbirwa nakola embaga just because ayagala naye embaga ye yogerweko erabike mu magazine erabike ku TV bagiragire week singa satu nga balaga mbaga ye yeka kwegama nga alaga nti naye wamaanyi tunoonya feemu bana abagaga balinamu engeri eyo ey'okweragira ku balala naye ng'ekimutu te si bufumbo si bonna abamu nti asobola okufuna omusajja naye oba tolina nnyo ssente n'agamba tofaayo kubanga ye ayagala okutuukiriza ki kiri kyayagala kakati oli ye bw'atuukiza kyayagala ebisigadde kati oba obufumbo buvaamu oba okoze otya gwamanyi era bweweesanga nti ojja kwesanga nti abantu abasinga nga bw'ogambye nti abagagga gwoyinza okugana ogaa gundi mugagga si bafumbo bwe baba bafumbo they divorced bwe baba tebadivorced omwami waka yakola emirimu naye nno waliwo olumu lw'oyingirako mu ndowooza zange nenneebuuza oba oyitiddewa okuntuuka mu kulowooza kwange ninako obubaka katonda bweyandaga kw'omu ku mukyala abasinga okuba abamaanyi wano mu ggwanga naye ye nga mufumbo era obubaka obwo nina abennyumizaako ebyanga abatono ninga ndoota ntya omukyala ono wamu n'omwami we nga ndaba omwami azinga engoye naye nga takisanyukiramu ng'azizinga bw'akaaba omukyala n'ajja n'agamba kati olonze anoonya ssente ngoye bugoye zezikaabya kuzinga nno na buzinzi olonze agenda nenoonya ssente omukyala muyimbi kati olonze kale kale kati kanzinge gwe genda oyimbe
Ekintu ekyo ky'ogamba abaami basobola okubeera nga mufumbo n'abeera nga yakola emirimu omukyala nga yanonya ssente. Kakati, we have this mentality. Ntogera n'obeera omwami nga gwe tolina mulimu. Kakati nga omukyala yina naye nga guleeta kitono. Kati bw'aba yakola, kati gw'oba osigale waka ng'okola ki? Ng'omuntu era ogamba munnange yagenze okukola akomewo nga ne kino tekiriiwo. Nedda ssebo Mr. Solusani, awo ngenda kuwakana nnyo naawe. Omukyala alina ssente ezamusobozesa n'oboolyawo okuteekamu omwami oyo batuuka okukola obufumbo. Ki ekimulemesa oteekawo ba housemaids ewaka 8 oba 10 okusinziira ku mwene bw'ennyumba n'obungi bw'ennyumba bwe tuyina? Okusinziira ku bwewaka n'okusinziira ye ku byakola. Alaba teri musajja ajja bigumiikiriza. Kati bw'analeeta abakozi ojja kwagalamu abakozi. Yes. Kati obeera mwami ng'ate oli samba boy. Kati obeera ate oba samba boy. Obeera omwami afaayo ennyo eri mukyala wo nga mukyala wo tafaayo eri mwami we. Bakiyita. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa Mr. Solusani omukyala okusinga omwami we ssente? Ssente tezirinaako side. Buli muntu oyo yali agadde okuba ng'alina ssente. Kubanga naawe singa right now ofuna omwami naye nga gwe omusinga okuyingiza ssente tekikola bubi. Ndoza tolina wowulira n'ogamba mukama lwaki guno omulimu gwe nnina omwami wange siyakola naaba nga yaleeta 50,000 nga nze ndeeta 2. Ndoza ekyo tekirinaako sayidi, ani alina okusinga? Just engeri gye muteesaamu ng'ofunye ssente oba mu mbeera y'okukola engeri gye mudisikasingamu n'ogamba omanyi ngenda kukola nga bwe nti bikolanga bw'oti. Nemuteesa, okuteesa kwe kukulu. Kuteesa kye kikulu. N'omanya nti wadde omwami mumusinga ssente, simuyisa amaasa, sigala y'ani? Ye mwami. Si nsonga gwe wamuteekamu ezakwanjula n'okuwa sembaga. Nedda ebyo wabikola kubanga wali oyagala. Kubanga ekitiibwa era kyadda w'ani? Kale nkitwala nze simanyi mwami wange oba ali bamukimi w'amazzi oba yola kasasiro oba abaana bagira obugaali bano bakyaliyo bwobwo abavuga obugaali bwa boda boda. Kale oba musituzi wa migugu nze manyi munaye Katonda gw'anandaga. Sijja kufa ku mulimo gw'anaabakola, nja kutunulira oyo gwampadde. Kati oyo gwe njogerako. Kati nze bambi mukama laba bwajja nkola ekintu banaye n'okuba kugezesebwa. Omwami oyo gwe banaabandaza musituzi w'emigugu oba mukimi w'amazzi ku kyalo. Kangereza agankimira ebiro bino kati ne kalama n'angamba oyo kati w'oluberera musinze ku ssente. Tuuse omugamba naye mukwane waffe okimanyi olina okgenda. Kati nze ngenda obanga neeteekamu ssente twakyale twanjule paka kumayiriza ku mbaga. Kya buvunaanyizibwa omukyalo okukola ebyo obanga biva mu kuva kwagala bitiibwa oba tekiriiko buzibu bwe mba nkikoze? Kakati nze kyendaba tekirina nnyo buzibu. Yes. However, omukyala si yalaba omukazi. Si yalaba omusajja. Omusajja yalaba ki? Omukazi. Kati bwe tutuuka bwe nkulaba then we happen. Kati ebisigadde byonna ebisigadde kiva gye tuli okusalawo tugende olaba abazadde nga nze nteekamu ssente. Nanti ekyo kyekintabula ssente kubanga ssente ssente. Second, tubitwala wamu. Yes. Third, ndeeta kitiibwa waka mu famire. Kakati lwaki nkyogedde bwe nti nti omusajja anganze kinkakatako okusasula omuwendo mu bazadde bo. Era nganze buvunaanyizibwa bwange omusajja okuba nga mpaayo. Naye bwe tugenze okwefuna oba ebbanga lye tumaze nga tudeetinga otegedde enyingiza yange nange mmanye eyiyo. Osegeera ofuna 80,000 nfuna 20,000. Okiraba 20,000 tegijja kuleeta kitiibwa ky'oyagala okusinza nga gwe ofiisi gy'olimu okusinza ku mulimu gw'okola ne bakwano bo b'otuula nabo mu ofiisi n'omukolo gwe tugendako newo mwe bakumanya oli waaki? Bakusuubira okufumbirwa minisita oba omuntu asingaka. Kati wayagadde nze kakati bwe wayagadde nze omusisi w'ekijji bambi nnyinyuka n'emitwalo 2 oba gumu ntitegeeza nti omwezi nja kuba n'emitwalo gyange 2 oba 3 ate nazo tezijja kwakulo nja kubangula ebyewaka.
Okiraba. Kakati gwe bwoba olina ky'osobola okugula n'ogamba nti tugule yente. Nga nze njigula. Kakati. Anti ogitwala waffe. Kakati bwoba tewakulira bw'otyo. Kwata sente ozimpe. Nze ngule. Kwetegeera? Ente bwe naagigula egenda kuba yange. Kati bwe naatuuka okwanjula bagenda ginsaba njiweeyo. Nga nze nakuwa sente ogigula. Ate wagigula nga yakwanjula, wagigulira nze. Okiraba? Ente wagigulira nze. Kati nze ente bwe tuuka ewammwe ŋŋenda giwaayo kubanga bansabye ente okutwala. I think that. Kakati saagala ogambe nti n'ebyo nze nabigulaya nedda siggwa bigula. Wampa sente wali owampa. Nga njagala. Wampa ng'oyagala. Mukwano gwe gwankoze. Kati nze sente ze wampa nakulamu ekyamagezi. Nagulamu ente natandikamu obulunzi. Weetegekera. Kati ku by'ennunda bansabyeko nkuleete. Ndete ekitiibwa mu famire bagambe gundi namugula ente ssatu. Osegeera? Bugundi bamugula ente ssatu gwe kitiibwa gy'oli okubanga wakugula ente kuba kati abantu bakyabagula. Abantu bapangisa bintu ne bamanya ne babinonayo. Osegeera? Obwire obufere. Kakati abantu abasinga tebakyawasa. Kakati gw'oba oyagala ekitiibwa bwetu bwe tugenda okukola. Kubanga okitegedde sikola ki? Sirina. Naye ate bw'oba ofumbiddwa kati ogenda osanga ono mugagga n'ono mugagga. Osegeera? Oli mugagga ndi mugagga tugenda kwewasa. Okiraba? Kinkakatako okusasula ebintu. For example, waliwo omusajja yansanyusa bamuyita Jeffrey Rutaya kamwogere ne mukyala we Irene alina buzibu nti bo kyebansansaako kimanyi embaga yaabwe baagikolera mukyala nange yange gye njagala ogizza embaga ekyaginsanyusa siga nti nagenda ebiseera ebisinga tulina mentality eno njagala mpangise ku Serena spendinga sente ezo zonna mpangise mu nnyonyo ono nayo ki abantu babe ku mbaga yange mugende mukyalo naye ekyansanyusa nti these people they respect their parents teri kinyumanga muzadde kimunyumira muzadde gyenna ku nsi ya Katonda eno teri kimunyumira ng'okubeera n'embaga mu luggya lwe baliraanwa bakwano be ne bajja nti tugenda wagundi ku mbaga ya muwala oba ya mutabani we biri mu maka zanogamba tugenda sima tugenda Kampala mutabani wange awasa abantu bali limited kwetegeera go home waliwo abantu be wakola obubi waliwo abantu be wagendanga ku mbaga waliwo abantu be waliira emiyembe be wabbiranga ebikajjo it's like giving back to them do a wedding from home then bonna oba oyagala when you come to Kampala do an after party. Yeah. After party. Hey. For your friends. Okolera batasobodde kujjawa mukyalo ba high class tebagenda mu byalo. Munaye bazalibwa mu bibuga. Naye nze kati mukyalo ne abagana. Omwanjagala. Omuntu oyo afaayo ajja kujja mukyalo. Ani abatasobodde? It's okay. Era bagamba nti egendi wala nga tewaliyo wuwo. Naye wantu yonna nga waliyo omuntu omunange ne wabeera ggulu. Lira yonna gy'aba ali munaye waba kumpi. Bwe kiri. So kati ensonga njagala ebeere kiriya buli omu akitegeere sigamba nti abakolera embaga e Kampala bakola bubi ne si kyekituufu si kibi naye ate si kyekituufu kale kirungi naye si kyekisinga waliwo ekisingako obulungi kaakati ekirala nenge gye nkwagalamu kubanga singa ddala wali musomesa wange mubiseera biri nandibadde kati nze nze nayibadde nga nnamba emu kubanga osomesa nzira y'okusomera mu bino bye tulimu wano wate osinga okukwata kuba kati omanyi n'ekyoyagala okale nangenda bikwata mbasinge omuntu yenna omugagga maama anti senga maama muto maama mukulu wakola sente zo zaawera nawe amaka wagesuulirira si kirungi nti amaka ago g'olaba tulina ekizampo gye tuwa eri abaana baffe wateriyo obufumbo butali mu kuzaala ebintu ebisinga tubiyigira waka abaana babagagga be basinza okukola obubi mu laavu batono era bali mu bufumbo lwaki ewaka teyayina radio tv mawulire gano newspaper be bakolanga maama kojja ne senga kwesegeera maama alabika ku wiikendi oba taata alabika ku wiikendi maama akomawo essaawa mmeka omukozi yali ewaka
yasomesa yabuulirira yakola atya okisegera akola paati zonna faayo eri abaana bo kale bw'oba tiweefaako fa ku baana kubanga abaana gw'ogenda kufa naye ate abaana olowooza bo bagenda kuyisa butya abaana baabwe bagenda kubeera ki mu nsi eno waliwo serebu omu afumbirwa afumbirwa buli budde ani oyo sigenda mwogera linnya simumanyinze omusanga buli budde afumbirwa buli budde ojamumbuira nga tumasigera mulungi bambi simumanyinze brown alinga muzungu naye naafumbirwa wano naafumbirwa wali naafumbirwa wali naafumbirwa why okitegeera kakati such behavior don't think that your child your daughter will skip that way of behaving. That's why we have a sick generation. Mulwadde, why we are being fed a very wrong, dirty, filthy meal. Osegera, ntemele jwa tulisa mfu. The diet is not welcoming. Osegera, tetuleka kula. Mama yeyisa bubi. Tata bwati. Naye lwa kubanga jajja. Bagobera obulombolombo bwedda. Anti era nawe okirabo ogamba ebyo waffe tebyaliyo. Nze we nakulyanga tweyisa bwe tuti. Nze waffe tukola bwe tuti. Okitegeera? Lwaki tugambe waffe? Kubanga gye wakulira. Wano tuba mu classroom. Bino eby'okusomera tugattako obugasi. Era omuntu oluzungu aluyina. Naye empisa ze wakata kola ki? Talina. Kyova olaba afumbirwa wano n'afumbirwa wano n'afumbirwa gundi. Kubanga ayogera luzungu. You understand? Oluzungu teruye kye lukwongerako. By the way, let me speak this. Nti ffenna twazaalibwa n'ebirabo. Okitegeera? Ffenna tulina ebirabo, Katonda bye yatuzaalira nabyo. Naye okusoma kuno kiringa bw'ogamba nti olina engatto. Nti olina ogikubako eddagala. You understand? You have to polish it to look good. So bino ebirabo okusoma kupolishinga. Polishes the talents we have. Kutumbula ebitone byaffe. Nti kujjayo ekitone nekirabika mangu. Naye okusoma si kyekitone. Kujjayo kitone. Kutumbula ekitone kye kiba kikuli munda nekikirabisa ku. So money is like a polish, shoe polish. Nti eshining sa yangu yakubulamu yangu yakubintu naye tejjawo buvunaanyizibwa money is not sente sibwe buvunaanyizibwa wabule yangu yakubuvunaanyizibwa okitegeera twalikoze weka n'okufa ku makyango okikola paka lwaggulu osobola okuteekamu sente n'ofuna abakuyamba mu kimalama kaakati abasinga money is everything. Money does this, washes, cooks, sleeps with the husband. No wonder ababachala abasinga abagaga. Their husbands. Era bebana ababeera mu kirabu, n'agenda mu amnesia, n'agenda mu anzenwa, n'agenda governor, n'agenda everywhere. Church batwalayo to see those naked girls. Yes. Bana abasajja abagaga. Yes, so that they become happy. Baba sanyusa. You understand? No happiness. Have you ever asked to watch abagaga bagwa nnyo mu mmere? Do you know that abagaga bagwa nnyo mmere bwe tuba tugenze ku mikolo? Naye biswaza. Kyokka ng'olaba gye yasobola okugula embuzi ewaka. Kikibaawo bw'agula emmere ewaka tebamuwa. Anti lwakuba nti bwagigula. Bwagigula emmere. Yampuna. Ate teryagifumba. Ewaka wali omukozi. Omukozi tamanyi kufumba. Kaakati waliwo akawoowo akanyuma.